wampa simanyi lwache wampe chibonerezo chokunzi mkwana chichi ngole mbirowozo badechi okimanyi chichi nzize mu kulota sister wange yabula hani hani sirero Obadde oyagala okuwulira bulungi okole ki? Obulungi obwagaza ki? Okuluma n'omubiri gukuluma. Kalike nakubyemu awo obuggo kamu bubiri kumi abiri asatu ne bukulwaza. Otibula. Nze yatta nnyoko. Anze yatabazaddebo. Twetaaga kwestressinga. Singa kwestressinga olwansonga. Ndabira ddanga omusango gunsinga. Ate gutya? Nali mu kutwala obuvunaanyi mpuliranga obuvunaanyizibwa bwange saabu kutwala nga baaba. Nawe wali muto ebiseera ebyo. Nali muto ku nze nali nnina okuba nga mukulu.